Kakati nnyabo lwaki gutukula? Nali manyi mbu wakula wagendako mukyala. Wayiga ku mmizi. Kati watandisa ati ogenda olebeza emimwa gyo ogamba bbange nga wesaakuwase tofa ki? Soko ziteeke wano. Sente ki? Kwata emitwalo 3 ogibala ogiteeke wano. Wakola mulimu ki? Guni Katonda balebeza mimwa ekyo. Kwata sente ziteeke wano. Namata nagana okunvuma. Nakimanyi oli mubbi. Akimanyi guwala gwe toswala. Omusajja akwata kya sente nakwo emitwalo 3 n'otazituusa. Musajja ki? Bawo. Okiwulidde musajja wange. Kitegeeza aba mpadde sente ziba zange. Nze mmanyi oba nkuwa oba sikuwa. Bawo. Oli gubbi. Ne bawo yakutidde. Ya nabbi ani? Kuba omusajja yaŋŋambye nakuwaayo ku sente emitwalo 3. Oli nkuchwa. Bale sente ziteeke wano. Nze mmanyi kati Namata walumye omusajja wange oyagala twawukane naye oswadde. Era byonna byonna yabingambe. Nze mmanyi engeri we mukwatamu. Era namukuttemu ekyo ne kiggwa. Ndowooza wamugambye musaaziwa wabadde omanyi agenda kungoba. Nankya leero siri mu mmuudu eyomba naawe. Nange siri mu mmuudu ekayana naawe. Saagaanyo kaayana n'abantu basiru batalina magezi ababbi omanyi ogutima gw'ogulinga gwa nsolo n'emitwalo 3 olaba mingi nnyo najjo ogikumpanyiza ogibbye. Ani anakuwasa ggwe? Kati sooka olindeko. Kati omusajja wange wabadde omugamba ebya ssente akola ki? Fayini yazimpa. N'ezikozesa ebyange era namunnyonnyodde n'akitegeera n'aŋŋamba it's fine sweetheart. Yes. Yakitegedde? Namutereezezza. Era ne munnyonnyola ebyo n'abivaako. Wamukakanyiza? Era yaŋŋambye nemugamba baby naye nazikozesa n'aŋŋamba okay fine. Wafunyemu ki? Ngenda kuddayo njogereko naye. Wani gweyogera nani mwannyoko? Njagala okola ekintu ekyo okwata ezo sente ozimpa. Sente ki? Naye Nankya wootazimpa tolaba nti wakamufuna. Namata olabika ondaba otya ogwo gugenda kuggwaawo. Namata sooka olindeko. Sente z'obanja wali osaba busabi oba wabadde obanja? Nze nkugambye sente nzeetaaga. Kati kankubuuze oli wamanyira kwani? Wemba namanyira kugwo okumanya n'ogutima gwo gwa nsolo toyagaliza. Olina omutima omubi wavuluga ebintu by'okujja eyo omusajja akkiriza n'obirinyamu eggere ne sente nazo zitutte. Kati sente ogenda kufunamu ki? Wazikozesezza ki nga n'enviiri zikusenyudde ku mutwe? Kakikulume. Zisenyudde sigenda kwewakana. Kakikulume sente sigenda zikuwa. Naziridde. Kwata sente ozimpe. Sente ki? Nankya ogenda kumpa sente ogenda kuzimpa. Sente ki? Linda ku sente ki? Naye gwe toswala. Gwe muliwo weeraba n'okwata mmira n'ogiteeka mu maaso gwe tulaba nti oli mubi nnyo. Kubanga nze neebuunya abantu nga gwe singa ne mmange okuzaala singa oba azaalamu omuti gwa ffene n'aguzaalira ekyalo ne kyeriiranga. Nange mange yakitegeera n'atazaala mu kitaawo. Singa nali natuuka kuno ku nsi nga tugatta taata. Mukama yannyamba nange nalyesse nga tugatta taata naawe nga batuzika wamu nange nalyesse. Kuba nze nswala n'omuntu sagala abantu bamanye nti nina we nkuyita nti oba oli muganda wange. Nzayagala nnyo. Kati kwata sente sigwagenda yesoma nga nange nanke muganda wange. Kati kankubireko sente z'oyagala bange si yazikwadde sekyo ye yazikwadde sekyo kati sizirina. Ate wembeera nga ndi wakuzikuwa ngenda kuwaako emitwalo 15 nange ndya 15. Ngoziwani ezo? Kuba bba wange yazikuwadde. Nga 15 ziwani? Bba wange yazikuwadde. Tendako 15 mpita ki? Ompita munaku nnyo. Ozagala tozagala? Togenda kumpa mitwalo 15. Oyagala mmeka? Ezo zesigaliza. Wakoze ki? Gwe walimyewo. Gwe bakuyembe byambi wazza okaba wegayirira aterekerawo okwegayirira omusajja wange mbwakuwa sente. Naye Nankya olabika ondaba ontya. Woba tokutte emitwalo 3 ago n'ogaweza bw'oti. Okyayagala omwami w'omungalo. Wakoze ki? Mbuli eki wakoze ekikuweesa ezo ssente. Gwe walimyewo apoziko obulimba obukuli. Mukazi wattu obadde mu kyalo nga tolina adde n'ekyokulya naye kati awulira emitwalo 3 awulira afa togenda zifuna. Wemala kuzikuwa 15 okkiriza oba tokkiriza? Zimpe male nzitwalire ebbaawo. Mugambe munnange baffe kwasatu zituuse 15. Olwankube. Olwa anti ajja kukya. Aye yegwa olumwa ebyo biwamanyiira. Kuganza wano nodda wano waveewa mmozo otayaya butayaya kutolika akwagala we n'ekidibo kikugoberera kugamba oli awo. Namata tomanyiira. Tolina kyosobola kunkola. Ogenda kunkola. Namata tomanyiira. Nakyo ogenda kunkola. Namata tomanyiira. Ogenda kwata sente zimpe togenda kunkola. Oyina ebizibu byonga gombo tubikulamye okwebyejjamu kati oli mukumambi. Ekidibo kye kikulumye ate amazima galuma. Sirina ekidibo gwani.
lindako wesiba ku musajja w'abendi wesiba ku Jacob yakolera ki nzonda abasanga bwalina lubuto omufere ono nina n'omuzungu wanjagala nesijja kufumbirwayo oyina nani gyali ani omuzungu ki ate otutombuzabuza kati olaba omuzungu teyasobodde kuwa mitwalo 3 ate n'ogenda ew'omusajja wange ate nazikuwa lwaki obeera olaba ano Namata okujja n'eŋŋamba nti mumpe ssente temulowooza nti ndi banaku siri munaku nze okusaba omuntu ssente tebuba bunaku mba oluusi njagala bwagazi kubeerawo kaawo n'enkolagana omanyi omuntu wakuwayo ku busente atandikwa kubeerabeerako kwegamba olw'okuba akuwadde naye nze Namata sibangako munaku nze ate n'egyo emitwalo 3 ezinziza mu kyama mbokuddawo okukuta sakolinde kuba kuzaala wekka kitaawo ayina mwana ayina gwe wekaweka lwaki togenda mwabo ate kati ebyakitange tobireeka kati ate nze lwaki olumba nze fe tugatamama era ekyo kimanyi